by LMfilms. Muchala Kate. Muchala Kate kale kwa unyizo kala maso. Maso gamu kwa anu kwa angulo nonsara kwa kugambo kunene webu. Ochimanyi bulungi Muchala Kate sogela nawe. Oyezo tiyo kusara kwa Kate yivigamo webi chubyo na. Ochimanyi bulungi sina buzibu Kate. Na yoku mutima ochimanyi. Tisina chen sina vigambo vye na yogela Kate. Joyce leka kweka vya buzigambo Muchala honare bakwati wetisa. Amato mkwati wetisa. When you have a tone, you see me and get a comedy. Now I was a massanya the girl for the night, tell the comichala honorable recordings, which much I got the night good. Muchala honorable, never don't record recordings. On no chala nam recordings. Or else on a night now we are Doruvu, Mayo, Bawagida Massanya, catching him recording, or else on a list of Miss Gabrunge. I don't work a choice. Negendereza. Mokono gained down for. Kusange kwa tagana ne honorable bekane mchala wa ofira wo nja kuto omuntu tumazokola planisa pe tumazokola buli kimojo iso yo none bintu acha yakara okukabya jisi racho yakara okukabya acha yo none bintu byakupe pulido busu eke kaje sina bintu byakwogera nero nosala ke bigame we kankwese mukama katonda ekagwe yagenda okunsa kyakakazi gwe keti oli kabi keti oli muvi nawe oli kabi naye katonda akusasire ata akusonyiwe bananga akusonyiwe okwega n'ebigambo byoyogere misana tukunge nsi nayo nayo newulira ne bananga Joyce oli muvi ne nkubulira ebigambo byange nga manyi bambi oli munafu oli mukwano gwaffe kumba oli musota n'obitwale ewa amasanya kyovola abamukyala honorable singa katonda ono asobola yandibikudde omutima gwa kano akakazi n'okalaba kano okoyita kakwano konolaba obubiwe kajjudde Chovola ba mpayo bulamu bwange mbuwayo mpayo mukwano gwange mbuwayo Yesu mwayo mpayo muchala honorable mwayo banango likabi Joyce naked wabala kuzaka kwa mugambo gogo no mnene wewe kati ngwese minundi emeka Kakazi kwa kuoli kabi kwa toke ndalaba na guru. Nawe toke ndalaba guru. Toke ndalaba guru na uoli kabi. Kati kwe, kati toke ndalaba guru. Kwa nawe toke ndalaba guru kakazi kwa ba nangu uoli kabi. Tuka nabele eri mkuru nga tu imbo zano zana nga mwemuri eri mkuyena. Banange kabi. Kabi okabi kakaba mchala honorable. Bananga bantu bali. Ni mchala honorable mkwano. Otusasile, otusasile. Wabe bantu bafe. Wasi genze keti wabantu bafe. Ekiri kugamba nnyo ebigambo byange n'ebitunu byange ebitalina makulu naye baku bantu tusonyiwe mukyala honorable onsaasire ku lwa munnange oyo abantu weebati abantu babi mukyala honorable abantu babi ekizibu nze ketuwe nkugamba ebintu byange twabiwuliriza weesigenze keti nze agenda okuma ekigambo kyo keti nze gw'olina okwesiga keti nze atagenda kulya mulukwe naye abantu abasigadde mbesonyiwe mukyala honorable onsaasire ku lw'omuntu oyo abo be bantu baffe mukyala honorable onsonyiwe onsonyire ddala otusonyiwe mukyala honorable naye tusaasirire ddala mukwano naye ng'akalulu ko tugenda kanoonya akalulu kaffe ka honorable apa akabonero paapaali temunaba mubiyita byange yeeke Ekituufu sijja kukkiriza mukama wange bamukimisa amazzi. Ekikazi ne kimutuma guli. Naye era amazzi nga leese go. Amazzi nga leese. Ngenda gatani kugamuletera okuva na lwaleero. Ngaleme kuddamu kumenyeka bw'atyo. Tunatuuka n'okugenda mu ntebe ng'afudde emirimu. Okutandika ne leero. Nzoka ne ntwala y'amazzi ago n'agawona. Ne ndyoka nkola ebirala. Nesembuuzi. Ekituufu mbagira ani? Nange kenyini bwe mbagira simumanyi. Nze ndike kikyamu. Eh!
Chichingo yomba weka. Ah, omkulu sembusi. Chichi. Nese mbusi nawe wansobera. Nzize ne chichi wachange chonna na buli kimu chonna nkugambe bigambo byange osirisi. Hmm? Oze kugane ne nkwewunya. Mm. Ochusize mpisa siye goli gwe manyaja adodwale kanange debe kalu. Hey. Hey. Ne olabye munnange Tracy. Mm. Ebintu ebiri ebirungi ngo ngo abantu obawo ekitibwa kyabo. Yes, tufu. Era ono n'omuntu abali n'okikuwa. Mm. Era kinsanyusiza nnyo munnange tatambulira awo boto wole botani kokola. Abantu tukiwuka. Kubanza kati Tracy nakyokidde ddala. Ataka gerike nakitegedde nti gwe liiso lyaho nale. Eh? Kubanga wali akalulu na ogenda kuba ofuse ani assistant MP. Not so. Ane Tracy. Nanyumyanga nawe. Ushitegedde. Mbutufu. Kasitota nso kujja yo bwongo nondaga nti otegeera bwotyo. Kati kino ekituli ate gw'osinga okutegeera. Olaba olabye ekyo. Toyina tabu n'emu. Nga tufuuse ba mukwano. Tewali buzibu. Omukulu atugamba ki eyo? Ah, sembuse. Eh? Omukulu atugamba ki eyo? Omukulu? Hey. Mukulu kyaliwa. Sembo singamba mukamao. Oina yo mukulu omulala yenna atali mukamao. Eh? Hey, ogamba ona level va pali. Yo gwe ngamba. Jali ayo mulwadde lwadde. Eh? Allah ikisujja kimubale mbirizi. Bambi ngala biye. Nkugambi. Chichi, yi sembusi. Bambi na iya lwadde guno musujja oguva ku nsiri. Olite yalwadde musujja gwa nsiri. Yalwadde musujja gwa masembe. Ate munaye guba gumuta nga n'ogwa masanya gumukwata. Ogwa masanya oguba gwa kamuta bwe guti ng'ogwa masembe gumuddamu. Omanyi munnange tayagala muntu yenna amuvuganya kuwulira nga alina kyakozeeyo. Nageza wuya ndi kati ate masembe ali wali akola kino. Ayingirirawo buliri. Guba gumumaze. Neba naye sembuzi. Kataza okulema omutima ogusuule wali. Kubanga mbadde mmanyi nti onalebe waffe yalwadde omusujja. Era tugendeyo bambi uwe tumusaasireko. Tumusaasireko musajja wattu. Gwe Tracy. Nze. Ogendeyo uwe. Kati ekisanga wakijjewa. Ngati wano olangirira kaate nti gwe tokolagana papa etomuwagira. Gamba Tracy oyina byoyisaawo. Nenga twabisalira amagezi. Nga twateekawo security twanyweza security ewa paapaali. Tolina w'osobola kuyita. Tolaba ne oba bino byemuwa obutwa bino soma mulese butwa. Temusobola kubumuwa paapaali nkulayirira. Twateekawo akakebera obutwa. Era oba akabuza etawule kekeke nga kakaaba. Ente bajja gituulamu byampaka byamaanyi. Temugenda mutta. Olaba twatuuse n'okuleeta nga nakakebera kabootongo. Bw'ojja ne kabootongo waawo. Nga kakaaba kwikwi kabootongo kabootongo. Nga tukugobera eri wala. Security y'amaanyi nnyo eri wali. Tegambikako. Gwe sembuzi, twogera kuno nakulu. Nawulidde amawulire ku kyalo kuno nti honourable waffe ali mukawefube wakunoonya bakyala ku kyalo kuno alondemu baayagala. Wamma kituufu? Naye bana ebintu bye boogera senga bimala nebituukirira nti eduli mukani bikamu reality. True. Nakulose ng'oli mu ntebe bw'oti ng'osibye ttayi bw'oti ekulinga ng'ekikoola bw'oti ng'otudde ne ngamba. Laira. Naye kindeso obusungu. Ekindeso obusungu. Mmaakukwata mu ngalo bwendi ng'ogenda okumpa akakadde we simukidde. Nakati sinaba kutereera. Era akakadde. Ate tetukola kulya. Naye n'ebirooto biyinza okugiraawo nebigenda bikutuusaawo. Ebyo nga bikyaliawo kalibbala. Mpulira sembusi mukoyi. Sembusi mukoye ku ttiimu yange. Sembusi asuse we yandikomye. Ali mu kwogera ebintu by'ekisirusirusirusiru ebitalina yadde n'amagezi yadde n'akatungu. Kyokka ate nze nga gwabigamba nze musajja mugezi ate nga ntegeera bulungi. Kati mwerabireko. Olyose n'omwerabirako. Kuyasa kusamasamwa n'ebigambo ebitamukwatako n'ebimukwatako. Naye sembusi oŋŋamba otya ekigambo ekyo sembusi? Kati k'omwerabire ku luno bulijjo bwe njogera olowooza nsojja musojje. Olabye? Gwamanyi sembuzi byangambye? Mbimanyi tebisobola kuba byamagezi. Musiru muzibu musiru. Byangambye ekyo obadde obimanyi. Ekyo kyeyagambye eky'obusiru era kyeyagambye. Sembuzi alina ebyamagezi byavaamu. Gwamanyi sembuzi okuŋŋamba mbusimanya amaanyi gankendedde. Wemba njagala okufuna amaanyi nziremu nkubagana ne masanya. Mutukubye ebikonde. Yagambye oddemu okube masanya. Mbwa awo tugenda kuba n'amaanyi ku ground. Is it true? True.
Tulu? Bani heba nagi. Abantu abakulu banayi laba gambe. Liso liyo mkulu wa wadugala uwe walaba. Kumanga wali wa jajangi ya fwa jajangi ya fwe. Yobamu itanga nasanayi ya belange. Yangamba msiru taba waluverira. Yangamba taba waluverira na yekati itsembu. Sisi msiru asembayo. Icho chiyayo gende cha magezi. Cha magezi akasajia kaku kubaneka kuwebu. La nota andiko kusoti ingo lubuto luenda ba mubanga. Na yekati kwa tute kekolu wana luli sema luana. Osobo loka kubana kono oka ambule mpale. Nekaswala nebaga wakati umusajia wamani. Budi omuja looza tutu ina mani. Na teka tujia kasobo kusinzira ku training jengu wade. Kubanku wade training bulichimu. Evinyuwa visibia luli gwe wanji wayo. Gwe wanji wayo wagenda no gamba choli mukupi. Na yopo kaina geja ulaba chesiri era vida tuwali yeyo ne mjira wangi maliliza eno teke jeka soka ulire eno teke jeka kusemba yeyo ne maliliza na yekati njaga loka kube njaga loka kuboka simule bubi baida wekati tu sabolo genane ku training yekati no yongiramu no vamo zino zima uko tana yuko kafumite bufumi sizilibu eziti nga guliri dawa ae na njakuwa u Tufune wana abana ba wiso batani kofuwa twi gakulika ba imba kabaliga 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 soko kasakulo kakube nkube erije bali awo yayo ke december sawo yayo ke dechi program ya recentu fu eh yuntu tutege ko ruwana semarwana akasajjo kasabule okakube engoyo zuze kakuwe bulanze dalaba kulubutere bwe runga rudigida rutinenga mabana ikatufuwa eh songa zenji wome muno omutwe Omaji kalibale cho chechi no lukujukuju chali sebo chagala kombe teno bali nenchi izo bongo manyiko bongo nze kwenina nemba kunganya abachala bonna nemba twalo yuna le bonalonda mu yamada no kole kweronda mu ayaliyo yeyagala ebiriyeri ebimyufu ebiwa ebimbi kugame shiri eliyo chimanyi Omusajja ali masanyu gokka ganira kabikonna eh sidi mmere ngombe nina nemererwa na yesembu sinchitegedderwa leo ntikuchalo kuno ku bantu abatanjagaliza gwe nambe koze kubanga no manyira dalanti omubaka waffe ali mukawefu bwa kuno nya bachala kuchalo kuno alonde mubayagala ze trust nonde ke mabega twisinga manyira dalanti nze mukwano gwa singa kuchalo kuno hehe Kati ya sini kati ya manyo. Tracy. Choga mabaseka bwa nabwo inomba urukusa. Dilo baseka. Oze yoje tuavude. Kati Tracy kankubuze. Nze nkola ensobi. Nze sikola ensobi. Omubaka bwa abaya antu mabachala. Yantera kama teka nobu kwa kulizo. Kati kankubuze Tracy. Choga maze we bantu mu mulimo, eh? Nti bantu mya abakazi abalabikako. Che bali bantu mye sikimanyi. Tins jenga nguira ne asina musango bobanga bwe bantu mawe batinga tewanda bawo bwe manya ntikirasi yabakazi bwe bantu ma tewalimu wanji tata necho kubiri twese olimu kazi mufumbo ina bawo kali akaino bulevu obukalinga stiruwaya kati ogo ino kubera yo yo combination yo ne si babaka echo nkubulira kakati abaka omwaka yantu mabakazi bagumide bayina buli kimu lesiri mukazi nkubulira mazima Guwe ita mukazi, neto ni mukazi kubebantu, kwa hivali bantu mye mbi mani. Bali te bantu mye mirawo, nchiziriza ni mpakaza kwa ya kawunga. Nyabu, atete bantu manga kuku basidikale, tugena mpakaza kuba busale. Neda nyabu, chuchida muno chiroza, bali bantu mye bakazi. Era, sako la munso biyo, nana batu wala. Katibiyo, nenyanza sibi tegeri la kudala. Nesembuzi, kati ya chimfu mya chichachi. Nkufu mya chao, lakwete mwagala mazima. Nkubuli ya mazima o wakana. Goto chilaba na awe. Baita bakazi nga na awe ovayo. Chogama sembu. Silo chompisa mwa maso vodu. Chogama anga wakete kumachano nsula nontuali wa honourable. Nzeta sovola kuunja gala. He? Hei. Gwali mutima gwe. Mukama wange. Okwa gala gwe. Chogama gwali mutima gwe. Neva nange. Abantu mwekaza. Olaba na ange kenyini sembu si mwa sembu si wangu. Sisobola kwagala nabo tusigala babiri ku nsi kakati atolo mukama wange ngatandika atya yeba naye banda babatyanga kusitudde nkututteyo toyinga nokungobya ku mulimo gwo tanjagaliza gwanjagaliza kungoba kungobya ku mulimo mbantu mya bakaza ate sebo nsituleggwe ekifananani kya bakaza ate kyembantu alayo gwo muyita musiro yali antu eh sebo oyo yagana na kungobya ku mulimo bantu mya bakazi njenga nkarakana banaye no musitogwe nyabo ese mbuzi gwe mukama dali kusonyiwa Nesembu sikusajja gwegwe
Mukama akulaba emisana n'ekiro. Gwa mulagiro wakolera ku mateeka ago. Sirika. Nebo ono yomba twale lyo bubawo obwo. Kata mulanga akago ya kalo. Kesi li waza nyini. Ani gwo manyira. Yo bukazi bwako no bwabachi. Boba nebalo muguma noyo fetwa mukulonde. Kakuwebula nze dalaba ku lubutero bwerunga ludigida lutinga mabana ikatu fwado. Maye cha chasa no bulwa. Ne wano boko. Mukure te dolwarero. Nanti mbadera siri nyoko police anti nyagala nyo sente. Ndali wadi to yagala nyo sente, kitukakata ko fuwa sente zo ne tukozese kifo chafo. Wa kuvante yakade nona kudomeze mu lwaku satu sikwata ku sente. Onali. Genda moja zeta wiki ya. Onali badeleka, likakuse sana kuntabula. Ona kutwarutesa fenna ne committee nga tugule kifo echo ne tu sala wonto unakuruwa lero tugenda kuwa balance wo fetu kozese kifo cha ateka ndi kwate sende nzize yo ona libobera munawo ene no lunaku welugwa kezi oyinza nokwe kangange kifo baba bakitutte kifo cha maide basobola kitwala kuba twagola agreement bulungi neka twagala kozesa kifo cha ena kuwezi gwa kati abasajja atabaddeyo baddeyo goloza tatambudde wano kujja bwana atajjateera deyo onali agambe agambe takwata kusini ate hona lebabira naba yambizo manye bitiba byende aha sibi manje angamba bugami simamu kwano gwe simayani gwabira na yegwe bakubyo mukwano gwe na ndi muyambi we kati nabani mu buyambi ndi muganda we eh inze ndi muganda we kati ye wabata zikwata lwa kusatu ate muyambi yazikwata buli lunako buli lunako muyambi yazikwata hona lebo kariji nyami banyo burundi nyaki korende kati gwenda motosho akwata sende ku rwalero lokusatu encha sirwa kuna kati gwe kuwo kuna ogendo kwata sende kajiwe omuyambi wo azikwatire omugambe woziteka ku lokuno zibale siwe kiri na kagona lebo ngashina bakubaza ate nebo batozikutelwa kuna nuri balwa sande ekikulu nzenzilina kakati sebo soko kwate tele tebali no kubandi letedde muno osokola be onalibo mugambire dala mba milioni 10 ziweze togera bingi bingi tuogera kintu tuogera na kino na kiri kati soko mbulire kike kiri ku ground asaye kino ayine obato buziza ground yeri kigalo eh yaterera neda na mukati ne yogoma ze ground nyumezeza ne mpozi wali wa katundu ako akokoka chambo byo mutwe katundu kano kagundi omuluka gwenna mfuko munafuko munafuko mu muchali mu bugundi gundi nera nalabyo obunafu bwabwe chichi chogenda okukologe nakufuna obubandali bwo bwolu 10 10 akati okotugateko bwe 2 2 tubayitemu nze kwatensa oyo bwe 2 gwo kwatensa oyo olu 10 ati gwono uwo ko olu 10 nakagana na muwe 2 nze kwate chisawo che 2 he bimanyi nawe kakati gwo kwatobo kakati agali sebandeke ebyo nebyo kwa wasende gwo kute kwa 2 simanze nkute kwa olu 10 choga gwono wake 2 kamanze sente zizo anti nawe chimanyo kaidi zinganze campaigning manager nacho chetu batu ino okukola kale chifine chimetu na watu chikoze kibuli kimuki kijja kubera okke gotubira likidona lebo inze nkola tuino okunyikiza akalulu tuino okunyikiza akalulu kubanga kibayita akalulu ground nyumba kunyumba gwosanze mukubo mugambe ukitegera nebine bitu yokubera nga tunaganyanaga tuino okongera mamanyi kubo budete tuchaina ateti buweddeyo eresa wayo nakati gochoba wina okukola Butera likirira bera mu no mutima Semus yeguwe yanze sebo ndeba kwani obulambo yagala sebo ombuze ko atese sebande kachi kale kabwana buta ha yizo zitunola ko lwo kusatu luno goma nkati echo chite ko kubati ava wabwe mu chikachi awe ngolo kali wechi wabwe chijo onarebo nyenda kusaba echi kimu onsaini ingire ko ano tsende osisivize nafe tuli badembo kozesha ekifo kya fe nabwe twagala aha onali bonsa iningira kaho
Kati batugudeko tugenda kukayola buyozi kubanga ngenda kuziba sasira mbawe buli omu buli omu abana babadde bogera mbwa mulabika mwatusuubiza mpeo kati kenifunye bas amake kirote ekyo nakiwulire ne ngamba olabye kirote bwe kituukiridde kagende batugudeko genda kuwulira street yonna weyima kabaliika kigenda nakubala mungi na babu